Na ye, nkugambi yabiyo ngamane nyala kugamba. Ngamazo kule mwabiyo na, e nkwana Susan yoyo. Atesa kwana nyoze simanyi kwana kumaka, sine experience. Susani, enkwana jena mkwana mwesesa. Na mugamba, mkulabi olimu amagezi, ngenda kuwasa. Na ye, ngenda kuwasa, na ye chigamba chegambi, techiri kumpi applicable. Na yo kumanyanga chegamba chiri momu lama, ojakulaba musumbe dwadika hizi. Njamu kusindikira gobo yogera na yakubuzi nyina omukazi sirina. Nabera wonga yagala ku designinga yagala kuduka bichi bichi buli kirozo kyo nechi nzo kumujjawo yakifuna naye mukama namunywereza naye nyina mikwano jange bali begambi abagagga waliwe yabagamba nti ndabika ndi mu relationship ne Susan. Neba mugamba oyo brother waffe tumaze na ye miaka ejiwera atenga kitufu abamu nabala babiri esatu abalaba nabala babiri biri myerere ne masao neba gamba oyo tubadde na ye buli wantu oyo Susan yani ye kuba perfume ya sente meka ayambala ngoye chi esawa ayambala ya sente meka mwana wani ani chitawe bujingo tasobola bujingo tasobola kati nganze simanyi nti mu bantu abanji betwali tubaddemu mwali mwa abepika abanepikira abekuba perfume abambale ngoye zebei abambale amasawa naye nganze sibiriko. Bali bateka ono mukona ne kutemebwako okutuuka nzerwe nabatuukira ne mbaga nti mumanyi nadduka ndi mukazi go naye njagala kuyiya ndabike nti nzira mu mberewo nga nnyina omuntu gwe ndowooza nti ategeera bonna ne balinda ekintu eki ani oyo ne mubabuulira bo bennyini be banneegambira nti baabitugamba dda. Netugama nti uye kuba perfume chi. Ate we unye samuli namu interest in the beginning or over. Nganze musabira kubizibu bi. Ngali nebi zibu Susan yoyo. Ate nga nemu bizibu bi. Mwari mwa kubanga ya sala wata agenda kudira basajja. Yiru achi nkuogerira. Nse njogende pati ya yange. Susan jangu bami nkwega iride. Jangu. Yali amazo kumbulira ebizibu bya isemu naye nga wali watebe yali yakayita mwawo nga avuddemu olubuto naye nga ekyalujjamu yalumuwa atera nga yennyini nnyini re yaluleetera okuvaamu bwe yamukubira n'amugamba nti alubuto namuga nti olwani ani yakugamba nti nkwagala. Kakati kakazi katu echo chekasemba yokule kasaba kagama tani ya kandi baka agara. Ekagwa wansok sibangari mudua liro. Utu aneruvamu. Chema ninyo lubagama saa kunina muinterest yona. Atenga nebizibu vyo. Mbisabira mbima nyerangu nesika. Ile suroza nina flatinga kuwa domurundi ogumu. Na mutu mera gumu ne mga ngenda kuwasa. Nkulebiye mama gezi. Neziruka ne mugandi kai ebisigade kaiza ja bigamba. Tuwe yo kastole katono ne
Chenjaro bagamba. Sibagamba nyocha relationship yange nono. Nembaga nti olweri nyalye nina. Nze chendi. Wali abali bakisibira kontu wali abagagga. Obanga sibadaba na maso gange. O gubayita Susan yani. Who is she? Babuli de kokatono kubujulizibo. Yes, ye was Babu Uganda. Simanyu went and kira. The Independence Night, eya biri kumineta ano, nagenda kusaba mukama nzijeko msajja, gwe nali njagala naye nga nemeddwa okumuta. Ndoza nze lwefuna independence yange esooka. Naye awo nalina ebizibu bingi, nengendako newo musumba nga mutwalidde ebbaluwa ya police, bampa bagiyita police bond. Nga omulenzi gwe nali njagala gwe waliwo nali nkolera before salting atennaba kati ng'omuwala gw'ayagala nkola naye tutula mu ofiisi emu kati nabba essimu yange nengamba kasita ya layisi njagula endala lwe nayiga nti we bakubbako essimu reportinga ku polisi wadde toyagala girecoveringa kubanga bwe yagibba yajja mu line n'ateekanga mu line ebiseera ebyo nga UCC tena registeringa masimu na lines Boyajijia munga ate kanga munga weleza messages ezi. Ngazi weleza ate boyfriend wafe. Okuthrete ningo kumuta. Kati mvayo joining assault. Ngo mvubuka ya gula wa musango kupolisi bali mkuno njileza nea galo kumuta. Kubanga ina lawyer. So ya ina connections. Tu ba nkubile simu nebambuza jendi. Ngandozo baba ntuchengeli jenko la kuradio manyi. Ndoza bauliriza. So kulaba nga kamoto ka primo ne bankwata ne bantwala ekibuli nga banzigula ko musango akwagala kutta muntu nga baze bagobera bandaga nga bagobera lines mwezatulanga yali simu yange nembagamba simu yabula nebagamba tuwe proof nti yabula nembagamba sa reporting nga lwaki tuwa reporting ku police kati echanyamba ku mulimu ne boss wange we nali yali yamanya akonti simu yabula n'abantu be nali nkola nabo kati ne banzigye ekibuli ne bantwala ku CPS ne bansibyayo awo mu kaduukulu kati we bansibyayo naye ne ngamba omukyala ne mugamba nkubulire mbeera ntya nga njagala kutta omuntu gwe njagala n'angamba omanyi abawala muba n'obujja alabika ayinayo omukazi konze kituufu amulina naye ne bamuyita ne bayita omusajja nebanonyereza ku muwala kati ngaato muwala yaina anko wenga akola mu CID kwe gambo musango sina wengu singira ate enyini nga gwe tebereza nti ya besimu naye katonda antasa wajjawo mukyala ebiseere byo nali lubuto so mukyala ne mugamba ndi lubuto sisobola kwagala kutta ate muntu nga yetaata w'omwana So mchalo simanyi katonda angeli jia chikola na agamba police band release ngile kubondi nzile luvanyo ala 2 weeks. Nkwate balu wanji tuwa ira pastor. Nemugamba nsabo nsabile katonda chi. Omusango nongu wangu le. Pastor bujingo. Nemugamba atendi lubuto suppression zite bisere yone kastanda fune baluwe yo. Nintaniko kubanga mbleeding, abasawo ne bangambo javamo lubuto, stress mungi. Kati musumba nagamba nedda siku wangula musango, report eno mchi, omusango, fairo mukama ajigalewo. So bwe nadda yo wiki eyo kubiri, ng'omulenzi yennyini, bali batandise omunoonyereza ko nga yennyini yagaddewo fairo ye yennyini ate. Naye nga kuliko omusirikale omwamulemeddeko n'agamba lwaki ogalawo fayo nga ate baagala kutta. Kubanga baatandika okunoonyereza oba ayina abawala abalala nga ba Katonda yali annyambye nti nali ng'ambyeko abantu abawera nti essimu ebuze. Ate nga n'olumu messages baazimuweerezanga nga ndi naye. Naye Katonda n'amponya fayo ne bagiggalawo naye byaddakawo ndi ku salt nga mukubira essimu nga ndi mulwadde nga sewulira bulungi. Ne mugamba olubuto olunuma ate mbulidinga nnyo nsaba kuntwala mu ddwaliro. Ebigambo bye nzijukira
yangamba nti, have I ever told you that you're my girlfriend? Nenga ndi lubutolwe. Nangamba siri mwami wo, so toli entitled. Awusadda mutegera, ntegera ndi mudwaliro. Nga mukwano gwange Vuchi, nga ndira ye mudwaliro, nga yasaini nze mpapula wonti ye boyfriendi, basobola okunkolako amangu. So ne basobola okubanga bankolako musawo natugamba omwana yeto genda musigaza. Naye ate nga nzijukira nti nakolako endagaano ne mukama nga nzadde firstborn. Nagamba mami wange sigenda zala mwana wakubiri paka nga mazofumbirwa. Onsonyiwe ebiri bye nakoze. Ningamba Katonda tonganya kuzala nga sinafumbirwa. Naye era ng'omuwala ogakaba mu takwagala naye ate omwagala. So nze independence bwe nagenda e Nambole, mukama ne mugamba ekitufu annemye okuta. Naye nyamba bw'ono nyamba ne mmuta bwe nti nava mutima gwange. Ebyabasajja mbitadde. Njakuweereza gwe weka, njakuza mutabani wange paka lwendifa, gwe ntuma ky'oyagala nkole. Kati oba neerabira nti anti Katonda namugamba siri biddamu. Kabizibu. Saba Musa sile sibi yangu ebiddakawo. Naye mba ndi awo. Musumba nangamba nti ayagala kumpasa. Era yangamba sa nasoka ngandoza saga. Nimgamba sagala. Naga ndi serious. Bwe nafuluma uwe twali. Nempanike baluwa eva musolt. Nganda bino sigenda bisobola. Naye manager yaliwo. Nga ate naye ayina ekigambo kye yangamba. Ngamba ate njiwe manager kikubanga emba ndizaininga. Ate siina jiwa pastor yennyini. Kati nga manager bwe najimuwa. Kitegeeza ye agenda kunnemerako ogwasookera ddala. Naye ebimu ku nzijukira manager we yali yangambako. Nali muyita nnyo taata. Olw'obulamu bwe nali mpiseemu naye. Kati ne ntula ne ntandika munyumiza akawo ne mugamba waliwo omusajja yagala okumpasa. Kati awo gw'ojja okungaba kubanga tatange yali yafa. Nangamba nti ngaba kye sitamanyi. Ne mugamba ate kitya. Nambuza nze siri musajja. Ninga kati eby'okulizaini nga bitabuse. Kwegamba waliwo okusomozebwa kungi. Nsaba muzikirize mbireke ebirala. Musumba abyogedde. Okukakana nga tuli wano olwaleero. Kama abampeera omukisa. Mbadde njagala obanyumiririze nti enkwana yali ya kikomando. Ne nkusindikira n'abyogera ebisinga. Kyemmanyi ku pasta. Nti nali nsinga muti akonti musajja wa kigambo kya ate aina ebintu byatazanyiramu. Tafulatinga na muntu. So bwe yakyogera namanya kiri serious. Nga nze nina kudduka nkimanyi ye ajja kulemerako. Kati kye yantega omuntu gwe nali nsinga okuwa ekitiibwa yali Pastor Kaizi. Pastor Kaizi ampita nti ayagala kwogerako nange. Netugenda mu kifo ekimu ne tutuula. Nangamba omwami oyo si mufumbo okusinziira ku bwe mmanyi. Mukyayina kye mwagala ateera. Webale kundabirira. Kama akuwa omukisa. Aleesemu ekigambo ekirala. Enjiri ya leero yakunyumya twavudde Kololo. Obeeko by'oyiga. B. A person known to be a person of your word. Erinya likolebwa kigambo kyo. Bera muntu wa kigambo kyo. Bible egamba nti Katonda agulumiza ekigambo kye okusinga erinya lye.
Kubanga ekigambo kya Mukama bwe kibanga tekikoze na ye nyini ye yabatakola Isaya 5:15 Isaya 5:15 Isaiah 55:11 Bible egamba nti ekigambo kyange tekiridda gye ndi nga kyerere ekigambo kye ndituma kirimala kukola ekyo kye njagala. Osobola okubanga ekikwononera erinnya si buli azaamaanyi nga ne bweweekebera teryakubanja naye ng'ebigambo byo tebituukirizibwa ng'oli mulimba. You want to recover all, but no one knows you as a person of your word. Tewali akumanyi ng'omuntu w'ekigambo kyo. Kati bw'otobeera wa kigambo kyo, obanga ogenda oyogera ebigambo buli wantu, ogamba omuntu n'aga nti oyo bw'atyo. Kati ekimu ku byatiisa Susan nze sizannya na bigambo. Saamutwala autu, tewaliwo wadde ekikumi kyange kye namuteekako okujjako omuga nti nkulabye olimu amagezi ngenda kuwasa. Sigamba nti ngenda kuwasa ate nkolera bw'oti ate kolobo nedda kati ne muli faalinga kubamanya embeera ez'omunda boogereko naye kubanga status mwe nali njogerera nti ŋŋenda kuwasa tiŋŋenda muwasa nga status tendaga kuba nti noonya gw'empasa. Kyebuva bagamba never judge a book by its cover. Soko bikule content kati namwe abamu weetaaga kutaganjula munda kyetulaba kungulu kyoli munda amaka ge tulaba kungulu ne munda gyegali. Abantu abafere mu kibuga Kampala mu enkulidde bambala bulungi omufere mu kibuga bwakumba gogo bakuba gwobero yambadde ebintu ebitategerekeka akumba noga nti onanzijaka simu yange nakulaga nti amanyina Luganda. What is he saying? What is he saying? Gwajibye ono yanzibye. Oh come on. He's saying what? Hati nga abantu babuuza nti ono omusajja oba omuwala onagwira ku gentleman yone eddalu nga ayambala bulungi naye nga munda ewaffe Masaka bagamba nti nga temuli mulamwa emwanyi ng'enyirira kungulu naye nga munda temuli mu mpeke. Ekigambo ekituufu kinzijidde. If you want to recover all, empeke munda mweri kiruma okubeera omukazi eyeegabangula nga bakukyusiza n'erinnya ewaffe Masaka ndeeta biikadde bino ebipya sina biyiga nnyo ewaffe nga baga nti oyo kipapula oyo kipapula erinnya mukwano gwange you are the brand gw'osobola okuba tonna bakkola sukaali tonna fulumya boxi za sabuuni toyina byogera fulumya biri awo naye gwe gwennyini gwe brandi gwe brandi gwe brandi abantu batunuulira gwe eri omuntu akamula obutuna n'ogaana obunywa kubanga era omumanyi ku bukyafu bwe bw'omanyi kati ekyabadde gy'otabadde ku butunda ng'osiika kyapati naye nga n'engoye zo ziringa ensiike gwe brandi omusajja yatunda akabalagala mu kibuga ndooza yafa
kati bana bena bazukuru beba mutunda naye ateka brandi mu kibuga ayambala white stocks ya white boots ya white empale ya white buli kantu kona white nagula akagali ka white nagenda kapichipichi ka white nagula kasuzuku escudo kona kona ka white kabalagalawe zayagala za mutunda kubanga brandi ye cleanliness hygienically are trusted naba motu nda bintu ngatabitambula kubanga oli muchafu muzibu kati noja tusabe recover all soko amalo kudayo mbuyonjo urwali ronjagala kuogera kugwe uwekoremo omulimo mu bigambo byo mu byukorwa byo mu ntambula yo mu ndabika yo gwe wenyini nyini gwe brand erinya tebali tuma kiti bali tuma muntu kebere erinya lyolina ayagala okulionono oyo nagambye mujeke ebirowoozo